voice to the voiceless. Ndi dobozi kurabo abataina dobozi. Nga era kibadde kimbuzizzaamu ebbanga lyonna. Mbadde nina byentegekera category ez'enjawulo mu bakyala. Njagala okusooka okutwala akakisa kano okwebaza honorable speaker Anita Mungini. Mama tukwebaza. Erinnya kanditereze munansonyiwa. Kangambe nebaza mama speaker honorable Anita Amongo, speaker wa parliament, bidi abidi mwe bidi. Paka jetunagina ni chisanje chala mama chijia kuwebwa. Webale kuba mchala atude muntebe yobwa speaker, nolo woza kumwano hobwala, nolo woza nekuba chala. Kati ensonga endese wano leero era ekyokuba nnyonnyola ndi kwogera ku bantu abe categories ez'enjawulo nga ngenda tandika n'abantu nti njagala mukitereze mutemuddamu kuyita muntu nti a prostitute. Tewali kigambo prostitute. Wabula ekigambo kiba nti abantu aba bali mu category babayita ba sex workers. Sex workers are outdoors abatwala sente oba ebyamaguzi in exchange of sexual services. So baba bakola. Kati abaana abo ab'obuwala era yonna gye muli eyo, kale oba njogere mu Luganda nti bamalaya kubanga banneekolera gyange, benjagala okubanga nnwanirira bave ku makubo. Bave ku makubo, lwaki nvuddeyo okubalwanirira mu kategori eyo? Kubanga kyemuyitamu nali kiyiseemu. Mulimu abagendayo by bad groups, mulimu abagendayo by torture, mulimu abagendayo kyeyagalire, mulimu n'abagendayo olw'ennaku nnyingi nga nze bwe nakiyingira yali nnaku nnyingi. N'ekirala ekinzijjayo at this time lwaki nvuddeyo, mu Uganda kati 88% y'abantu balalu. People are mad. Abantu bali mentally ill, abantu bali depressed, abantu bali, you know, abantu balina embeera gye bayitamu nti abeerawo nga talina na muntu gwakwogera naye. Ne wabayo ne bamaama nga ye kyamutwala ku kkubo kulabirira baana, kubeezaawo baana. So olunaku olwajjo nagenzeko ku paalamenti ne meetinga honorable speaker ne twogeramu one on one. Nakkiriza okusapootinga abaana ab'obuwala abeetunda bave ku makubo basobole okufuna ebyokkola. Era nga tugenda kukolera wamu, waliyo n'abandi emabega okulaba nti abatagala batuukiriza mannya, okulaba nti abaana abo bava ku kkubo. Abaana bafe wano ab'obuwala e Uganda ennaku zino ali nnyonyi, n'agenda e Malaysia, n'agenda e Thailand, n'agenda e Dubai, n'agenda wa ng'agenze kwetunda. Naye njagala obagamba bakwano, it's not too late to change. Songa ekibampisizza mwenna okuyita women society eri mu Uganda, munneegatteko tukwatire wamu tuyambe abaana banabobuwala, tuyambe bamaama. Honorable wenabadde njogana yannyongeddeko idea n'angamba bamaama balina bu business, kubanga nze nakula ndi mukyala munaku nnyo, mamange ng'atunda manda ag'ekitiyo. So obulamu bwengendo bayamba nali mbuyiseemu, nayitako mu mbeera eya upcoming business. Nga gw'oli eyo ka business katono, ka business ko nga katandikira mu 10,000, ndi willing women empowering nga nze ngenda okuba nga njikulira okwongeramu. Era nga saagala mbalimbe mbu nange ndi bulungi, ngenda bayamba nga nange neeyamba bamikwano, nze ndi muntu wa mazima. So nga era byonna we nabiteekayo nga we mbanoonyereza abagendo tuyamba, mufune emirimu mube bulungi, nange ngenda kweyamba kubanga nange siri bulungi president wammwe. Kati n'ekirala njagala okwogera ku bamaama bano ba single mother, abaana mulimu bamalaya bali beetunda ne babivaamu naye nga mwafunirayo obulwadde, nga mwalwalirayo endwadde ez'ebika eby'enjawulo, totya kuntuukirira. Ntuukirira peji yange ya Facebook eri Bad Black Uganda, Snapchat Bad Black Uganda, enamba yange bwo eri emu siina namba ndala 0782771463. Ntuukirira tubeeke engeri gye tukola ki gye tweyambagana.
eranga eno project si ya politics bananga making it clear bino si bya bufuzi obwedda joe nagenze ko nga mungamba team MK nedda this is not a general muhozi project oba general Salimu Sale oba mama honorable speaker oba state house oba NRM oba people power this is an independent private project egendo yamba abana abobuwala abali ku nguudo egendo okuyamba omukyala owa bulijjo ayita mu mbeera enyigirizibwa ayita mu violence abakyala abamu mulemedde mu bufumbo not because you're happy mulemedde mu bufumbo muli mu toxic relationship omusajja nakomawo nakuba omusajja nakujja ku buliri n'ateekako mujjawo like ngatoli mwana muto myaka abiri mukwano lwaki ofuuka basketball lwaki oba omusajja amaanyi ago agakutokyalingana kuba so byebyo ebigenda okwera mu ofiisi yange nga nja kuba njilocatinga very soon tugenda kuba na office we are going to be registered which is already biri mu process byonna njagala okubayamba mmwe bamalaya ate nibobanga oli eyo kati mwabaagala ng'ogamba njagala kubanga bad black mukwano tonneegomba ekyo nkyosobola okunneegombako nti bambi after bad black ogenda okukola obwa sex worker at least bambi n'abivaamu n'avaayo n'atulwanirira mukwano tewali kirungi kigenda kuvaayo njagala muve ku makubo njagala muve ku street ye ya speak muve eno simanye makindye ku mubalaka muve mu mabaala mujje tukole we can start a workshop ebyalani crafty tusobola okukola ebintu bingi nnyo ne tubitwala mu Dubai Expo ne babigula n'ofuuka omukyalo w'amaanyi naawe n'oyamba omulala naye doing a sex okubeera ng'oli sex worker gundi ezivaamu nnyingi nnyo oyinza okuba ng'ofuna ssente naye ate kinaavaamu kijja kuba nga kibi abawala abato myaka kumi manya myaka kumi na musanvu kumi na mukaaga ku myaka abiri ofunye olubuto tomanyi taata omwana tujja mulabirira mulekerawo okusuula abaana mu toy mulekerawo okukola abortion ate byembagamba byonna mpitayo because nze I'm a mother of four children n'abortion ze nakolako entonotono naye nali sinnakula sijja bbali nasikolako naye nga nayo process yamai naye nina abaana bange bana nasobola okuvamu ebyo ebintu I'm happy so it's not too late omuntu okukyuka nogamba kati nkyuse kati this is what I want to be abakazi tuli b'amaanyi so mpita maama Jenati Museveni maama nkuyita ku bodi tuyambe abaana ab'obuwala omanyi Uganda weyatuuka kambabuulire buli muntu afa mukundi ye buli omu yefaako naye nange njagala okubafaako bambi ngenda ne mbayitako ng'empewo nnyingi enkuba yatonnye nga muli ku switi ate omusajja ayimirira buyimirizi wakulinyisa emmotoka tomanyinji akutwala oba agenda kuwayo nga sacrifice akutute takozeseza protector bintu bingi nnyo bambi nnumirirwa wamu nammwe era njagala obbagamba nti wamu nammwe bannange muba muzze nga mujoyininga bulungi nnyo neetaaga abantu okusooka njagala tandika n'abantu ebikumi bisatu 300 sex workers nga mwe muli ne bamaama saagala mugire muyiike banyi njagala abantu bisatu project etandike bwetyo naye ng'oli eyo ngo munange weekolera gijjo biveemu ntuukirira baatuteereddewo ebigenda okukyusa obulamu bwaffe bamikwano muyina kye mubuuza kuki kyabana abaafunirayo obulwadde bwa sirimu anti kati abawala nga gwali weekolera jange nga wa getting infected naye nga tomanyi nawe otandikira kufuna ddagala ngenda kugezaako ttuukirira ebitongole bya AIDS nga taso mujja kujjanga ku woofiisi munone eddagala mufune mukene mufune obusera ebintu ebyo ebigenda obbazimbulukusa buli just bulwadde sigamba nti enkomerero eba ekoze eki eba etuuse as long as nayo tugenda kusomayo bamikwano so togamba bannange nze obwamalaaya nafunirayo obulwadde ensi yaggwa kanfe n'akana n'okasuula mu ttooyi mukwano eyo depression gye tugenda okugyawo
I'm fighting this.